Mbuli ayo amasannyalaze gatuukiridde, tegakyavaako, amataba tegakyaliwo, amasomero abaana basoma, amalwa eddagala mweriri, ebyobulimi wano mu Buganda bikwajja nga luli. Kati mbuliraayo kimu kyemwaga nti, "Ah, bannaye abasajja mu butuufu kyo kino baakimala." Serubiri twagendanga emulago, nze gambe banzaala Kanyonyi, bantwalanga emulago sawa 6 nga zino nga bayisa akagaali k'emmere, abalwadde bonna n'abajjanjabi nga bayisa akagaali k'emmere, trolley kwati, temuli kusosola oba muzirugwala oba muganda, as long as oli mulwadde n'omujjanjabi wo. Kikyasoboka. Nasomera St Peters Primary nga batuwa ebitabo. Mulembe ogwo. Babisalangamu wakati. Wakati. Mu bibiina ebyawansi owo nga P1, babisalamu P1, P2, bwe kiggwako bakisayiningako n'okizaayo ne bakuwa Ekipya. mu ofiisi ne bakuwa kapi n'ekkalaamu. Enkalu. Kakati olwaleero basaba omuzadde, omwana wa primary, twagala toilet paper 12, twagala ejambiya, enjeyo z'ebweru satu, oteetere ebisiimo gundi. Omuzadde n'awulira nga ekintu ki nowanda tolaba nga abantu bazimba amayumba, bagamba, "Me, naye bwemwogera nnyo bannaaye, eno gavumenti naye mugiweeko ekitiibwa." Tolaba abantu bagaggawadde, okuzimba amayumba kwe gaggawala.